n'abagoberezi bayinza okuba bakimanyira nti mu buzibu niwe tujaguza nti Anthony wa Mary we yafa Pastor Bujingo yajja katuuti kanso teyamukudaalira yajja katuuti n'agamba yali atandise bw'ati n'agamba nti omu ku bakansols abampuubanga mu makooti ku misango gya Bayibuli yafudde yali tanabahongerako statement endala bali ne bakuba mu ngalo n'abagamba temukuba mu ngalo oba ku side opposition bazze bafiirwa abantu baabwe abamu be balaba nga abatalina musango ye Pastor Bujingo nadda ku kyaki n'agamba abavubuka mwagala obulamu muve mu mwesonyiwa ebintu by'obufuzi mulekerawo okugoberera lale z'abaana byabufuzi musigale nga mukyakola kimugenda fiirwa obulamu bwammwe kitegeera nga yeerabidde ntasobola kwogera kuba ne bali abatulugunya abaana abagoberera abaana byabufuzi nga tusobola bagamba nti bannange newankubadde oyita omwagala naye abawagizi be tobakola ki tobatulugunya nti yasalawo n'akudaalya mu bulamu bw'abali abakola ki abaafa gw'osuubira abannayuganda atuke mu nnaku banakuwalire wamu naye kitegeeza no baba bafunye opportunity ey'omunyigiriza kati ate ggwe kyekikulemye otegeera Juliana ojja oyagala obakole ki oba opinion yo bagamba abannange temukola ki temusekerera muntu afiiriddwa. Oli ku YouTube channel agaliwo tuula kalira emboozi egw'amakerenda. His Excellency Bobi Wine, Dr. Kano Kiza Besigye wamu ne bannabibiina ebyenjawulo ebiwakanya gavumenti eri mu buyinza bagambye nti wiiki eno ku Lwokuna buli kinnya eky'oluguudo ky'osanga ng'ekkubo lirimu ekinnya funa endokwa simbawo oba olina kitooke simbawo oba olina bijanjalo simbawo oba olina kirime gwe buli kinnya kyosanga mu Kampala gena maaso n'okuba nti osimbamu kyonna kyosimbyemu ate mukadde ke kamu ne bagamba nyiiga ne sekunyiiga yenna temukkiriza ebyo byakuseka abagenyi nti mubanyigire ne sekunyiigira yenna abasiddi omusunsuzi erinnya eryange agaliwo ye YouTube channel kwoli nga sinabawa mugenyi wange ngenda kubanga mbajjukiza ku ssomero gwe omuzadde erya Agape Christian School alino liri Buwama Katebo Road oba kulye Katebo kilometers 2 okuva ku Masaka Highway atugamba nti twalayo omwana school fees gibe mitwalo 65 gyokka ate ng'essomero lya Kisulo kyokka aliva ku nursery paka P7 wabula kyenkugamba nti lya Kisulo omwana tatwala mifaliso omufaliso ogusangayo osobola ogenda maaso okuba nti obakubira ku 0772 86 44 77 enamba eyo ne ku WhatsApp kweri awemanga maliriza n'okugamba bw'ekitongo omwana omaze okusecuringa okuba nti afunye wasomera ate akadde kakubanga olambula ku ggwanga nyaffe Uganda wabula ogenda kikola otya agenda kuba naffe aba Nebo Tours and Travel bano basangibwa ku New Pioneer Mall room PH42 bagamba nti bagenda kulambuza eggwanga nyaffe Uganda wonna oyagala okulambula ku kasente katono ddala basobola okugobera ku bya visa basobola okugobera ku bya ticket basobola okugobera ku bya passport balina tuwakaze emmotoka ezo ezikuyambako okuba nti olambula wonna oyagala osobola ogenda maaso okuba nti obakubira ku 070 15 88 87 enamba eyo ne ku WhatsApp kweri ne namba je nakusomede ya Agape nayo ku WhatsApp kweri osobola ogenda maaso okuba nti obafuna andi n'omukulu Xegawa Junior ajja kubabuuzaako ebigambo tubigambe. Okay, tuwaniriza mwenna abatulaba obulamu bugamba mutya gye mukolera bigenda bitya eyo January yakyatutwala newankubadde adduka tuli mu wiiki ya musanvu ya January speed oyinza olowooza tuli omwaka tuguli wakati naye bwaba nga adduka speed ku side yo weesiimye nnyo kuba ffe tulaba tatambula January tuli mu wiiki ya musanvu bujanga atandika anyway ensonga ezimu gwe zoyinza okuba nti olowoozaako nti ze zireetedde January okudduka mulimu ensonga nnyingi of which weekend we tubadde tugitandika twalabye omukyala Juliana Kanyomozi ng'alaga obutali bumativu obw'ekika ekyawaggulu eri bannayuganda abeegumbulidde omuze gw'okubeera nti basanyukira abantu abali mu nnaku ekyo bangi bakirelatinze n'embeera ya Pastor Bujingo anti bwe yagenda maaso n'okuba nga afuna obuzibu omukuumi we nattibwa bangi basanyuka ate buki busanyusi social media yajjula videos
eza Richard and all that audio obwo obusekerera okukaaba kwe. So Juliana Kanyomozi n'agamba nti lwaki omuntu bw'aba afunye obuzibu bannayuganda ate kati humanity ebaweddemu temukyayina kaabuntu. What is going on? Buzibu ki? Ate we mwamaze ne mumulumba. Nze ndowooza nti ennaku zino ba celebrities baganye okutegeera nti ebintu ekituufu byakyuka. Nti buli bagenda kwesanga ebiseera ebingi nga bali mu kulwanagana n'abavubuka abakozesa social media lwansonga tebannaba kumanya obuzibu buliriddawa ate tebannaba kumanya lwaki ebiseera ebisinga ne twogera ekintu tuvayo abali ku social media ne batwambalira nti ebintu birabika byakyuka. First of all tewakyaliyo bya respect lwansonga nti olw'okuba nti waliwo side emu ewulira nga enyigiriziddwa buli woovayo n'obanga ayogera okulaga nti oli side eno enyigiriza bali bagenda kukwambira tewakyali bya respect. Naye nti ba celebrities obunafu bwabwe bwe baganye obulabira nti buli we baba bavuma oba ne babambalira bagaana otutunuulira ensobi ki nakozeewa obuzibu bwavuddewa n'agamba nti banvumye lwakuba sikkiriziganya nabo n'agamba banvumye lwakuba siwagira Bobi Wine okitegeera naye ng'ate nze ndowooza olumu tebeera nti tekibeeramu na Bobi Wine ekikuvumya bibeera bigambo byoba wakoze eki byoba bayogedde bo obuzima babuteeka ku Bobi Wine. Kati ekya Juliana kiriwo ekiti nti Juliana yasirika kuva mabega ye abadde takola ki yasirika abadde pole nnyo nti ebintu bingi bizze bibaawo mu ggwanga bingi nga tomusubira nti Juliana ajja kuvaayo akole ki ayogere era nga tebamudimandinga nti Juliana avaayo ayogere lwansonga bakimanya nti Juliana tajja avaayo kola ki kwogera kitegeera. Kati kino wekizze ne balumba Pastor Bujingo ate Juliana n'avaayo n'akola ki n'ayogera naye nga tamanyi tasose kuswaka kutunulamu obuzibu buvuddewa nze okuba nti lwaki obuzibu buvuddewa kuba nti Pastor Bujingo we yakoze eki we yafiiriddwa bakoze eki bamulumbye okitegeera nti Juliana singa abadde alina ebintu byazaayogeranga ng'alaga sayidi zonna nti sayidi zonna nze ngwayo ekintu ekibaawo nga kibi nze nzija n'enkyogerako. For example tutwale nti tugeze nti Kyagulanyi bwe yali ava ebweru w'eggwanga ne bamukwata ku kisaawe ki Entebbe government ali November government negamba nti ekyatukwasiza Kyagulanyi kugezaako kukuuma ddembe mu ggwanga. Kati nga Juliana eyatulaze nti ye ekibi akyogerako singa yavayo n'agamba nti newankubadde twagala okukuuma eddembe mu ggwanga naye ate abakulembeze ab'opposition tetulina bakwata mu nkwata eyo okukuuma eddembe kitegeera. Awo twandigambye oyo omukazi walaba ekibi kye ekibi akikola ki akyogera naye wekiba nga biri wasirika n'otajja n'obyogerako then n'ojja kineeno nga balumbye Pastor Bujingo n'ovaayo n'olaga nti ate ekyo kibi kyokirabye mangu ng'oyagala kulaga nti kineeno ekyokusanyukira omuntu afudde kirabika kibi nnyo n'okusinga biri ebikola ki ebizze ebikolebwa. Awo ogenda okwesanga obuzibu naki n'abavubuka kitegeera nti kati Juliana alina otusooka watulagambe nti bano wemba nga nsazeewo n'ensirika bwe mba ndi wakuvaayo okwogera nina kujja ntya kitegeera nina kujja njogere ntya nti abasinga gwe bazaala abajja ne boogera gwe nolowooza nti bazze ne boogera n'ateekayo ekirowoozo kye mu bavubuka oba n'ateekayo ekirowoozo kye ku kintu ekiba kiguddewo oli aba alina waakifuniramu. Oli ajja n'ayokola statement lwansonga abaddewo naye akimanyi nti wenjogera statement eno nze neefuna abanziramu kinawe kinteeka abamu bakifuula nti bazanya kaadi zezo kuyitawo. Kati gweova eno nga Juliana ogwo badde bawa respect nojja nga tolinawo okifuniramu okyayagala respect toyagala kukola ki kutunulamu kweteeka kukubagana n'abavubuka bwabakubira ogenda kusanga obuzibu nti ebintu byakyukira ddala lwansonga nti abantu balowooza nti abantu okuvumibwa ku mikutu kinene okugenze kweyongera kuva lwakuba nti gavumenti yawa abantu freedom of speech. Nze ate kyendowooza nti kiyinza okuba kivuddemu lwakuba freedom of speech yakendeera. Okukendeeza kwa freedom of speech kwe kusinza okuvaako obuzibu kutya nti sayidi eno erowooza sayidi abali ku opposition abawagira opposition balowooza nti olw'okuba bw'oyogera n'ebiseera ebisinga singa oyogera ebintu ebitasanyusa abakulembeze baggwanga
bw'oba n'okyogera ku internet ogenda okwesanga mu comment section bakubuuza gwe drone oyagala ya kala ki automatic eyo question ya buli lunaku okitegeera kitegeeza nti freedom of speech eri censored nti yogera naye baako byoyo bw'omanya wookola ki w'olina okukoma kane abali ku side opposition bagamba okay bwe kiba nti ffe twogera tukangibwa batugamba drone oyagala ya kala ki kitegeeza mwene musirika ate abalina amaloboozi abandi badde bagamba nti buli muntu aliwa ddembe okwogera kyakola ki kyayagala bwe musirika naffe ene waffe tetugenda kukkiriza freedom of speech woovayo naawe n'owa opinioni yo naffe tugenda kukwambala freedom of speech ebe nga teriiwo teri kwogera kitegeeza nti tonzikiriza kwogera byenjagala nange sigenda bakkiriza nammwe kwogera byemukola ki byemwagala mpaka nga mukoze eki tutudde nogamba nti tukiziganyiza kandi nansonga nti yena yavuddeyo n'agamba nti eggwanga after nga bamaze omuvuma ebyo ebigambo byonna yavuddeyo n'akola jjo live yadde ya ssaawa nnamba ng'ayogera kitegeera ekitatera kulabika by the way nti kulabika kuno okuvuma kuluma nnyo n'okusinga we tukirowooza nti kizibu nnyo olaba Juliana ng'azze n'atuula tabiwa budde naye okutula ku ssimu nga teriko oba na interview amubuuza kintu kyonna naye ye n'atuula ku ssimu n'atandika otunnyonnyola obuzibu bwe bwavudde kikolaga nti kineno kikola ki kati kiza aba opposition bakitegeera nti okuvuma kuluma banene abantu kati nabo olw'okuba nti gavumenti ekimanyi nti banene okubasala amaanyi avuka ba opposition abasinga okuvuma n'okwambalira n'okwogera ideas zaabwe ekisinga obaluma kubasiba n'obateeka eri n'obateekamu okutyoko nabo ne bakitegeera nti nabo ekisinga oluma abawagizi bamu baneeno abasaidinga nammwe kubavuma kati bali bakozesa wiponi yaabwe naye ne bakozesa wiponi yaabwe tolina ngeri gyongera kijjawo kitegeera nti gyona bamuvumya yavuddeyo n'agamba nti tulina ebizibu bingi mu ggwanga naye tetusobola bimalawo nakukola ki nakwevuma kitegeera yes opinion ye gyawadde nnungi naye olw'okuba tawangako opinion ndala yonna nga waliwo ekizibu ekiguddewo n'ajja n'atuwa solution kyendala nti bano abayimbi oba abacelebrity abasinga beekubidde nnyo ku side y'okwogera we batuuka okwogera ku byo ebiri mu ggwanga boogera ku kuvuma kokka teri kibi kirala kye balaba mu ggwanga ne bakyogerako kitegeera kati buli ayagala okuvaayo abeere relevant buli ayagala okuvaayo abeere atakinga baki atakinga agamba okuvuma eggwanga lyaffe likyamu omulala n'agamba nti bannaye n'ebyobufuzi ebyokutyoboola eŋŋana tebizimba ggwanga lyaffe naye teboogera ku sayidi ki ku kino kyano bagamba bannange ebyobufuzi ebyokutiisatiisa abantu ebyobufuzi ebyokusiiba abavubuka n'okubawamba tebigenda twala ggwanga lyaffe maaso ebyo tebabyogerako boogera ku kiri kati ogenda stopping otya abalinga gwe bino ebyawe banyigiriza byo toyagala byogerako bo we baleeta ebyawe ebinyigiriza byo byeyagala okole ki oyagala babanyigirize bo we banyigiriza lwansonga nti bwe kiba nti abantu bazze bafa mu ggwanga oba ku side opposition bazze bafiirwa abantu baabwe abamu be balaba nga abatalina musango ye Pastor Bujingo nadda ku kyaki n'agamba abavubuka mwagala obulamu muve mu mwesonyiwe ebintu by'obufuzi mulekerawo okugoberera lale z'abaana byabufuzi musigale nga mukyakola ki mugenda fiirwa obulamu bwammwe kitegeera nga yeerabidde ntasobola kwogera kuba ne bali abatulugunya abaana abagoberera abaana byabufuzi nga tasobola bagamba nti bannange newankubadde oyita omwagala naye abawagizi be tobakola ki tobatulugunya nti yasalawo n'akudaalya mu bulamu bw'abali abakola ki abaafa gw'osuubira abannayuganda atuke mu nnaku banakuwalire wamu naye kitegeeza no baba bafunye opportunity ey'omunyigiriza kati ate ggwe kyekikulemye otegeera Juliana ojja oyagala obakole ki oba opinioni yo bagamba abannange temukola ki temusekerera muntu afiiriddwa naye ate tewakyogerako olinga pastor ali katuuti naye ng'akudaalya mu bulamu bwawe tewakyogerako nogala ne bannange abakulembeze b'amadiini mulekerawo okola ki okudaalya mu bulamu bw'abantu nga bakoleze eki ekyo tewakiraba wasobodde kulaba ki awo oba ogenda kukubagana nabo ki okitegeera naye ng'ate tekirange gye kigenda stopping nti kati kirabika aba side eno y'opposition abalowooza nti banyigirizibwa bafuna ekyokulwanyisa kyabwe kuvuma kajeeza aba celebrities balina okutegeera omuzannyo gukoze eki gukyuse okitegeera nti ate then kirimu ne side ey'okubiri nti nga we nagambye nti abamu bakikozesa nti wekiba nti aba opposition ekyokulwanyisa balina kyakuvuma abamu bakikozesa nti fe tujja kijjamu business
tujja kijjamu amawulire nja trendingirako oyo najja nakola statement ng'akimanya statement egenda kuleeta obuzibu bagenda mukuba naye ng'agenda kikola ki kigenda agenda kifunamu nti bw'oba olabye nti ku bintu byonna Juliana byazaawo obudde n'ebintu byazaayitamu n'ebintu byazaakola ki kino eno alayika we yatudde naye n'atuula ewaka nga bamuvumye n'agamba naye ate kinene wenkikwata obulungi nsobola okukola ki okufunirako amawulire kivola banajja n'atula essaawa nnamba nga Juliana tabadde muntu wanoonya naye kati in fact gamunoonya ate gamunoonya n'agadduka kati weebuuze kiki ekyamuwadde amaanyi okujja atula essaawa nnamba annyonnyole kitegeeza nti singa abadde si muntu wa munoonyi w'amawulire yanigambye ndabika nayingidde mu muzannyo gw'esitakola ki nadde ebbali naye gy'okoma okigera buni wano mawulire gy'okoma okwogera gy'okoma okuliyetinga amawulire nti kati wali twabadde twogera ku Juliana bamuvumye ekyo topic genda tukeggalewo ekyo tumuvinge ye n'atuwa ekirala najja n'atunnyonnyola n'atugamba ebizibu bya njagala nnyo Bobi Wine era manye eggwanga lyaffe erina ebizibu naye tetugenda bimalawo bwe tutyo n'omwana wange ebyamuleeta ebizibu ebyamuviirako okufa nti malwaliro gaffe okuba gaffe kitegeera kitegeeza okulyetinze stories endala nti ayinza okuba naye yatuddeyo nakyanagamba naye owaayi engeri internet speed kweddukira n'ensi speed kwendaba kweddukira bw'otabaawo wenyiga naawe oyinza osigala kubanga tebikyalinga byaloni nti watuulanga eri n'osirika n'obeera eyo n'ota oluyimba ne lukola ki nti tekikyakola nti ne watuula eyo waate ennyimba era tezisobola kukikubanga waliwo ezaakola ki bwe zaatamulanga nti tuzirabye azze atabika n'akaseera kitegeera I think yasembayo n'atugamba nti aleeta album n'agita okitegera naye naye okitegera nti kati alina oluyimba kati oluyimba ganamole gasobola omuyamba okulayidingirako ki oluyimba lwe nti wali eri biri bye batulanga eri n'osirika booti n'olinda kati kiraka kikyuseemu kitegeera kyovola kati abasabiriza abamu batandise olaba nti bw'oba oliwo olina kyoyagala oyisaawo funa wofuna chance bana abaana ne bakola ki ne bakulumba funa engeri gyogenda kihandolingamu kyovala kihandolinze naki teyazizza muliro naye n'engeri gye yakikutte akihandolinge naye asigale nga ali relevant actually yabadde nga ayagala obalambulire lwakuba nti yalambuludde nnyo ngalaga nti ayagala nnyo Bobi Wine wewanagambire nti basabiriza bafunye obuzibu bo okulowooza nti ekibavumya Bobi Wine nti teyatunulidde nnyo lwaki banvumye era teyazzeeyo kulaba kusooka kutunulira lwaki obuzibu banene bwavudde ku kine bujingo ebbanga lyonna lwaki abantu bazze bafa ab'enjawulo bakasirya eggwanga bani nga teri abambalira teri abavuma lwaki kuono yafiiriddwa abantu bakoze eki yagambye Bobi Wine era n'atulaga background ye ne Bobi Wine ngambye nti awo abayimbi balemeddwa okutegeera obuzibu bwabwe ebbanga lyonna bagenda kujja bakomplaininga Bobi Wine kitegeera mpaka oba kituusiza ku level kati abamu bakifudde kya business nti kituufu erinnya Bobi Wine ayinza okuba takyali muyimbi nga takyalina mu byakuyimba neediganya okwewalika mu music industry y'abayimbi nti kati abamu bakifudde nti olw'okuba bw'omulumba bakuvuma kati abamu batandise nti mulumba nenfunirako amawulire nentambulizaako music wange kati Juliana ayinza okuba nga bw'aba nga yennyini yakyebalidde oba bahandlers be nti this time yita wano tosirika kitegeera lwansonga nti Juliana bamulumbako era yalumbibwako mabega kaali katono kumukufa kw'omugenzi Katolo Bwama Juliana ne babeeraawo basebulisa abangi abajja tebalabako ku Juliana n'atakola ki ne bamuluma nga Juliana taziika biki era ne wano yaganya okukola ki okujja naye tetwamulaba nnyo ng'atuula mbu yatuulaawo essaawa nnamba atunnyonnyole lwaki teyaze later nga wayisewo akabanga yakyogera namulabako nga munamoli yakimubuuza mikwano gyange I visit them mbatuukako bwemba nina kyempaddeyo it is not public knowledge nti mulina omanya nti nawadde amabugo ga bukadde bubiri nawadde nedda you know kati eyo kestade eno tulaga nti kyekyenjawulo muluno ekyabaddewo nti wali bwe bamulumba ne bamwogerera teyajja nti atuule essaawa namba mpaka weyafuna munamoli namufuna ngamba Juliana bakwogeddeko kino nakivaako naye kino teyalinze na munamawulire munoonya teyamulinze
yategeddeyo nadde simayiniremu ebyalo lisimayo amawulire gannoonya kati nze alina okuganoonya. Getting back to Juliana's words, ebyasookera ddala. Kati woba ovudde ku mbeera surrounding bye yayogera. Genda ku bye yayogera. Critically, Juliana kyayogera nti Uganda twetaaga tuddemu obuntu. We are losing humanity. Bukyamu kimu mu statement ya Juliana ogamba nti no we are losing. Juliana kyayogedde kyenkulaze nti kyayogedde kituufu. Era si kirungi okubanga nti abavubuka oba abasinga okozesa emitimbagano baluzinze humanity nti tebakyalumirirwa. Kitegeera naye yakyogeredde mu bantu abakyamu ate mu kaseera akakyamu kitegeera nti abavubuka kituufu baluzinze humanity naye nabo balaba waliwo side eyaluzinga humanity ku bo nga nayo tekyalumwa ku bo kibakola kibatuukako. Ono omuntu gwe bajaguliza nga afiiriddwa Pastor Mulamba. Naye pastor gwe tusuubira okuba nti alina humanity eri abantu alyowa emyoyo okusinga abalala eyandibadde alumizibwa n'okusinga abalala lwa nsonga nti ekifaananyi kyayimiriramu kyakulipresentinga Mukama Katonda. Balaba nti yakola ki yaluzinga. First of all yavayo n'akolaga nti nze nsaidinga ne side eno. Bo gye balowooza nti eyo side yaluzinga humanity eriffe nti evayo nekola kyeyagala weeyagalidde. Oshegera kati omuntu oyo gwe gwoyogerera essaawa eyo nti bannange mwasekeredde gundi bo balabanga ate si wandibadde okyogera ku muntu omulala gwe bagamba nti oyo abadde aliki alyoke naye ate era nga tosuubira abavubuka kuvaayo kusekerera muntu ng'afiiriddwa ng'abadde tabalinaako buzibu nti si buli muntu afiirwa mu buli ggwanga oba buli muntu afa oba buli muntu afuna obuzibu bakola kibavayo ne bajaguza. Example ennyangu yali omugenzi Jajja Ichuli yali amuwagizi we NRM. Actually yali muwagizi wa NRM. Yakola ensobize mu kusooka eri. Ne after one eno yatuuka n'analyzing era nagamba nti ensobi gye nakola neno najejjusa amaze ogikola. N'atandika okuwanga analysis ze nga tabesinze side ki nga akwata ekintu nga we kiri n'akyogwera. Kati we yafa tetwalabayo omuntu akola ki? Aseka. Ajaguza newankubadde yali wa NRM era ng'akolagana nabo era nga ababeeramu teri muntu yamusekerera. Tegera tekiri nti ku side ki oba side ki nti tekiri nti kya byabufuzi naye omuntu ne wobeera side ki mu byobufuzi sigala ne humanity. Ono omuntu wadde katugeze Pastor Bujingo newankubadde nti ali ku side ya NRM muwagizi wa General Muhoozi naye newankubadde side ya opposition tojagala weefuna obuzibu manya nti buzibu. Tegera nti wesanze ebiseera bingi nti n'abagoberezi bayinza okuba bakimanyiira nti mu buzibu newe tujaguza nti Anthony wa Mary we yafa Pastor Bujingo yajja katuuti kanso teyamukudaalira yajja katuuti n'agamba yali atandise bw'ati n'agamba nti omu ku bakansozi abampuubanga mu makooti ku misango gya Bayibuli yafudde. Yali tannabahongerako statement endala bali ne bakuba mu ngalo. N'abagamba temukuba mu ngalo. Bakitegera nti ono ffe ne munnaku ffe kasaakola statement oba yannaku oba yakitukuba ki tukuba mu ngalo kati gwongena ku expectinga diba n'abantu gw'ofuna obuzibu bakunakuwalyeko olina abagenda okunakuwalyeko abali ku side yo abalali ku side yo tebagenda kunakuwalyeko lwa nsonga naye tewabanakuwalira. Okitegeera keesa endala nti lwaki ngamye nti abantu bazze bakizimba humanity nekola ki nevaawo. Kanku example mu kesi yennyini ya Pastor Bujingo gye twogerako yafunye obuzibu n'akola ki naye omukumi we n'akola ki n'afa. Naye aboogezi be abaze basoose tugamba nti twebaza Katonda nti sitaani twamuwangudde sitaani yawanguddwa Pastor waffe muki mulamu naye nga mu accident ye mulimu omuntu eyakoze eki eyafiiriddemu. Kati kitegeeza nammwe muluzinze humanity nti muli mukulaga abantu nti oli eyafudde ye si kyamaanyi nnyo aziro nga zono yakoze eki yawonye awo sitaani twamuwangudde. Gwe notakiteeka mbongo nti sitaani waaba yazze nga yazze kimooli notakimanya nti sitaani waaba yazze nga yazze kimooli agezese pastor waffe nti nsobola okukulumya nga nkutwalako abantu abakola ki. Kati gwe okyogera nti sitaani twamuwangudde famire y'oli eyafiiriddwa erowooza eki ekitwale nti mmwe ono okuwona oli ne waaba yafudde awo sitaani aba yawanguddwa. Ekigala kitegeeza humanity egenze eruzinga mpolampola naye nga bennyini abakulembeze baffe n'abo abantu bennyini
abatukulembera ku mitendera egy'enjalo be bagireetedde mu bantu okuba nga yakola ki yaggwamu nti omuntu yennyini Juliana gwagamba nti lwaki temusekerera lwaki muduulira omuntu eyafiiriddwa nabo bennyini abamwogerera tebafudde ku oli ani yafudde wabula bafudde ku ono yasigaddewo ki omulamu nti n'atuuka ku level nti ebiwundu ne bifuuka bya mugaso okusinga oli eyafudde nga buli ajja kugamba ndabye ku ebiwundu mbirabyeko naye nga teri ajja n'akugamba nti aa banaye tugenze ntulaba abaafiiriddwa eri bali kino ekintu kyabaleseewa kitegeera omuntu eyafudde ekikanga bakino kyabalesa era bawulira bati awula buli omu ajja kugamba ebiwundu eby'omulamu buli omu akola kitegeeza nti abantu tebakyali ku humanity basigaza mpitirawa bwe njogera kino kinteekawa kitegeera tebakyafaayo nti aa obulamu bw'omuntu bukola ki nti bane nabo bamaliza batulaze nti n'obulamu bw'oli tebugasa we yafudde baatugambye yadde na mukadde waaki naye bo bagamba sitaani twamuwangudde kasita pasita waali kitegeera kyo nti humanity ku buli sayidi tekyakola ki bwe mubeerawo nga mutuuse ku ssanga mugamba nti okuvuma kyekyokulwanyisa kyetulinawo temugenda otuuka abamu mubeere nga temukyabasobozesa ku expressinga nakugjayo points zaabwe olw'okuba oli ajaga nze njogere bavume temugenda okusirisa amaloboozi sayidi abavuma kye baagala nti kituuke nga mmwe aboogera abagala ku expressinga ensonga zammwe temukyasobola kukola kikwogera lwa nsonga nti ne gavumenti mu kukola bino neteekawo nolaba nti mulimu entiisa ya drone nayo kyeyagala kituuke nga mwe abaali balina okwogera nga muli against gavumenti temukyasobola kwogera okitegeera nti nabala okuba kye bagala kandi bano bagamba naffe kino kye twagala temujja kwogera nammwe bwe kiba nga naffe tetwogera drone ziyinza otukima nammwe temujja kwogera mwogera tugenda bavuma kitegeera kyovala wakati kigenda beera kizibu nnyo omuntu newanajja ng'ayogera atya n'avumirira abanawe okuvuma kibi naye nga totunula sayidi eno ndala nga tonaba kwogera nti okuvuma ku kibi sooka onoonye okuvuma kuno kwatandikirawo era kwava ku ki okitegeera ate nga kankubuulire nti kana akaseera okuvuma tekukyaliko sayidi ki kuli sayidi zonna kanku example nti singa Juliana yavuddeyo n'agamba nti pasita Bujingo oyo ku bintu byazaayogera n'ebintu byazaakola ebitasaana abantu batuufu bajaguze ng'afiiriddwa era sayidi eno gye walabyeyo abantu abagenzi okyalira ku pasita Bujingo yandimuyisizza bubi era yandimuvumye okitegeera nti tekiriiko sayidi nti kati kankwe for example kankwe nti Calvin Kayanja tumumanyi nti singa Juliana yavuddeyo n'akola n'ayogera statement wetu be bandisoose omuteeka ku layini wali ne bamugamba bwe nnyabo weetuuzeeko naawe tereera tekikyaliko sayidi ki kati kitegeeza obuzibu kuna kuddayo balina kuddayo kusoma okuvuma kuno kwavaawa era obuvuzibu buvuddewa kitegeera nga tonaba kutuukira eno waggulu gw'ogambe nti lwaki omuntu kati buli wayogera ekintu ate nga kati kigenda kyonooneka nti tokyalina sayidi gyoyogererako n'obeera seefu newoyogerera eno bakuvuma newoyogerera eno bakola ki ate kati ennaku zino mwina akantu kemukola omuntu ye yali ani juzi wano ye yajja yali David Lutalo yajja n'agamba ze wano wendi zeno siriyo siri mbintu bya oyo naye bamutwala anti kiriwe no kankwe example ekyo kya David Lutalo kyangu kiriwe nti David Lutalo jana agamba naye temugoberera mulekera okugoberera bannabyabufuzi naye mu Uganda nga byatuka wano engeri gye bitambula abantu bagenza bakitegeera nti buli muntu ayogera ebyobufuzi aba ategiza Kyagulanyi example esooka that means some of the people batanso identifying in one word nti buli omuntu agamba nti temugoberera bannabyabufuzi abantu bagenza bakitegeera nti buli muntu kati ayogera nti ebyobufuzi aba ategeeza Bobi Wine lwaki nti Bobi Wine singa omuntu afiirwa Bobi Wine n'agenda mu kuziika okwo n'akwata akazindaalo n'ayogera era olaba no ku social media nga baga bannange mujje ebyobufuzi mu kufiiru mu kuziika kitegeera naye bwolaba okufiirwa kadenzenga kuno omukuumi wa pasita Bujingo yafudde ne bagenda mu kuziika era bala munasuka nayogera ebyobufuzi nga bulijjo wakola kinaga aba MK muliwa aba 7 muliwo kitegeera ebyobufuzi awo teri yavuddeyo kugamba nti bane temutwalanga byabufuzi mukola ki mu kuziika kitegeeza abannayuganda bakitegeera nti buli oyogera ebyobufuzi oba otegeeza Bobi Wine nti eri side bo bakkirizibwa okwogera ebyobufuzi we bayagalidde nga etwalaba ku mukolo gwa Kyabazinga baagenda ne bagufuula ogw'ebyobufuzi ne boogerako ebyobufuzi teri yabagambako nti bannange
mulekerawo okwogera ebyobufuzi ku mikolo gyaki gy'abantu naye singa yali Kyagulanyi nga yagenze kwogwa omukolo n'ayogerako ebyobufuzi twandiwulidde abagamba ne Kyagulanyi kendeeza ebyobufuzi by'oku miki kolo kitegeeza abannayuganda bakyegera nti buli woyogera nti ebyobufuzi oba otegeeza Bobi Wine kyovala David we yavayo n'agamba nti mulekerawo okugoberera bannabyabufuzi babakolaki babawabya awo omuntu ategeerawo nti gw'otegeeza Bobi Wine lwansonga twakitegeera mu ggwanga nti buli woyogera ebyobufuzi oba oyogera Bobi Wine tewakyali kyakwekweka nti abantu bayagala bakyekweke mubaselebrity nga generally bakyekweka nti ebyobufuzi naye ogenda okigendera nga buli muntu avaayo kati nga for example Pastor Bugingo yavayo n'atulaga nti nze ndi wa side ya NRM era gye mpagira naye ate asiiba akugamba abavubuka mwewala ebyobufuzi gwe n'omubuuza nti side ya NRM gy'otugamba bo bali muki si byabufuzi niyo olwokuba bakiteeka mu bavubuka nti ebyobufuzi aba Bobi Wine era abeera abagamba abavubuka mwewale bannabyabufuzi temugobera byabufuzi ate omala n'obagamba nze ndi wa MK still ng'okyali mu buufu bwe bumu weekend eyo gye tukubye amabega tuba tugiyingira Catherine Kusaasira Maama Kabina abeera ali ku stage bw'alinnya ku stage atandika Shima Yellow Power abali mu audience ne batandika omuwanyisize omuweereza ebigambo ebimu nga bizitowamuko ebimu nga bikakamu eno wamuga people power yagaze edi mu Yellow Power nze mbeera gye nalimu nammwe mwagiraba yali mbi nali kakusaasira kati nfuuse kikusaasira kye mulabako Kimaama Kabina ekijjudde like tuongedde kubanga tutambula tudda direction eyo ekya Catherine Kusaasira kyendowooza kiriwo ekiti nti Catherine Kusaasira wali before bwe baba bakubiranga obucupa abantu bavangayo ne bakivumirira naye bwe Catherine Kusaasira ndowooza baakifunangamu kitegeera kati zino essaawa tekikyaliwo kitegeera kati bo bennyini ate agenda ku stage ye provokingira abantu kitegeera kitegeera nti kati bw'ojja ku stage ng'okimanyi bulungi nti bw'oyogera Yellow Power of course b'oyimbirira okimanyi reaction yaabo kitegeera bw'ojja ku stage n'oyogera nti wano ebivula ebisinga bino bye tubadde baddemu wano eno wano ebisinga byonna erinnya Bobi Wine abasinga obeera mu audience erinnya Bobi Wine balyaki lyamaanyi okitegeera nti kati agenda akimanyi nti wemba provokinga basobola okunzirira wengambira nti lwaki bakifunangamu bo lyo baba bakubanga obucupa baavangayo ne bakaaba temuzeeyi tetukola batuli bubi akaseera ne kakola ki kati ebyo byaggwawo tebakyakifuna nti ajja ku stage abantu wadde tebakwagala ne bakuleka n'operforminga bulungi n'ogenda bw'omala okgenda tolinawo ogenda kukabira nti muzeeyi si kyakola naye nga newankubadde wali oyimbira busente butono obusente bujja butono nti kusaasira olw'okuba nti kaliyo eba yakkamu olw'ebyobufuzi omuntu akyasobola kukugula nga yakola ki we yakugulanga edda kati kitegeeza oba olina okwetega ate singa abawagizi basobola okuddamu ne bangoba ku stage ne baddamu ne bankuba obucupa nina wenkaabira kata kyalina wakkaabira kyova laba aba alina otandika okweprovokingira ki abavubuka n'atandika okweprovokingira abavubuka nti singa anakikola emirundi ng'esatu egy'omuddiringana ojja laba nga waagenza awamu n'akyogera nti Yellow Power bamukubye obucupa ye aba akikola ki ye aba akifunamu kineno tekiri nti yakikoze takitegedde aba akikola akikoze eki akigenderere kyova laba nti nze olumu ebiseera ebimu ebintu ebyo nga bibityo nga bibaddewo nenda abantu abajja ku media kuneno nga bagamba bannange mulekeraawo okuba omuntu atakubagira temugoba ku stage temumuvuma temukola ki woddayo ate n'osaidinga ne bali abaayogeranga ne bagamba abantu bebeplatingira obucupa ekitegeera lwansonga nti akaseera kati weekali era abantu be bamwe abavuka abaaligenda mu bivulo bakyakola ki naye era omuntu ojja n'opafoinga ne batakola ki ne batakuba bicupa ne batakuba bucupa kyokka kali akaseera wekali aka politics nga kangi nga gavumenti ekyagaba ku kasente awo ng'ekyababa ku kasente awo obucupa bwali bungi obucupa bwali bungi ennyo kyova omuntu wetuuka nagamba naye bano abantu beplatingira obucupa kyegera kati n'essaawa eno atandisa obukola ki obuprovokinga nti yali mu kubuyita yali mu kukola ki mu kubweyitira weyaba nti ate balabika nga abavuka abatali ki abatali redde nti olumu omuntu basobola okukuba obucupa omuyimbi nga balowooza tukuba obucupa ojja tegeera oba ojja mmanya obulumi bwaffe oba otereeza ensobi zo ne bakikola ogwokubiri era ne balaba nti kola kati kituuka ne bategeera nti
kati olina wookola ki ono kakyama kakyama kyova olaba ebiseera ebisinga nti kifaanagana nga olaba abantu abo benyini bava ku social media nti omuntu asobola okujja ne bamuvuma ne balowooza ajja ttereeza bw'atuuka n'asigala ng'akya ataakinga omuntu mu ngeri y'emu batuuka ne bakwesonyiwa nga tebakyakuvuma ne bategera nti kati okuvuma kwaffe oyagala kukozesa okufunemu ekitegeera nti oyagala tukuvume otambulizeeko ennyimba zo oyagala tukuvume ofunyeeko amawulire kyova laba kati ogenda kwesanga kati ebiseera nga bye bavumiramu abantu nga ba Eddy Kenzo baba bavuma ne bategera nti Eddy Kenzo naye tunamuvuma ajja sigala yoyo Eddy Kenzo yetajja kyuka nekituuka nga tebakyakola ki tebakyamuvuma ajja naprovokinga nakola ki nayagala afulumizeeko ennyimba ze zizire tutambule naye nga tebakyakola ki tebakyagala kukola ki kuvuma ye kesade era ngeri yaliwo oluvannyuma nga bamaze okwevumagana ne Alien Skin ne gurupu ya Alien Skin tikyatuka ekiseera ne bagamba kati Alien Skin nga newataakinga nnyo Kyagulanyi n'ayogera ekintu nga kikola kiprovokinga nnyo basirika kitegeera kati kyekimu ku Catherine kusasira nti baleka abantu kanagamba kati bano newobakuba obucupa talikyuka ate omukuba obucupa agenda n'abukozesa ye n'abukonvatingamu n'afunamu ki akasente kati awo nekiba nga kigenda tuga nti tekikola ki tekikyakola tekikyagattako mpaka omuntu mpozi nga bw'alivaayo ng'abadde tebamusuubira kuba mu ebyo bintu n'abaprovokinga oyo basobola ono katumukubirewo obucupa tumugambirewo ffe tetwagala tukola ki essaawa eno otukyukire kitegeera naye waali kakasana naye waali balaga nti kati nakyuse ngenda bakuba sigenda naye munankuba obucupa era naye ojja laba nga bakoze eki bamwesonyi okitegeera nti temuli mukola self entitlement like ndabanga abantu olumu okutandika okuba bannaabo obucupa n'ebiringa ebyo mubanga abakola entitlement nti nedda tolina kukola kino what kibanga tebuba mbeera yaabwe temuba nti mutadde ku bantu force kubako yes ngoba nkwata ko force nti abakuba obucupa abali bakubanga abantu obucupa oba n'okubakola kino okubavuma baba baagala kubalemesa business nti katukuba obucupa weekyawe tukugobe ku stage nga bakola big eye ebiseera byebyo nti ne government yakuba Bobi Wine obucupa akyayimba ku stage tine government nayo yakuba Bobi Wine obucupa n'emujja ku stage kanaba ne bana abagizi bwene bagamba naffe tugenda bakuba obucupa naffe tubalemese stage nalabyeko ne Alien Skin somewhere nga ali ku stage then aba atuuka butuusa ati omuntu n'akasuka ngendo laba bagayizi be nga bakka wansi oba okufuna yabadde akasuka akerenze kyendoza akati ekyalien Skin alina okukyanguyira asooka amanye ngenda protecting antya buno obucupa abantu olema okukasukira obucupa nga sikozeseza ba bodyguards bange kitegeera lwansonga oyinza okuba yakikoze nti nga mu kyalo eyo tugeze mubende babadde mubende oyo nakasukira akacupa bano ba bodyguard be ne bagenda mu audience ne bakola ki ne balwana naye gwe just imagine singa eyo show yabadde ng'eri wano mu kibuga wakati eyo yabadde gwerawo nti gwe oyinza okuba nti nina ba bodyguard nojja ne bakasukira akacupa ne ba bodyguard ne bagenda mu audience mu bantu ne show netaddamu kukola ki kubaawo kubanga nino oyinza okusanga ogenda kuba oyinza okusanga obutafu nabo bagenda batya nga bagenda bambalira ujugera eri audience babeera bangi okitegeera nti akasera kabebe kulu bamukubira obucupa erugogo cricket oval singa yalina ba bodyguard n'abasindika mugundi gwali teguggwa kitegeera oyinza okulaba embeera eziwe kitegeera nti kiyinza okuba kale kino babadde mubende ekyalo nti bo babeeramuko ne fiya nti asobola okuba akacobe mubalumba batya era omusobola okujjamu abeera bakoze eki naye waneeno gye jasimagini mu central nti wekitandika bwekyo ngolowooza nti wanakubanga obucupa genda balumba modience bakubanga obucupa balumye modience wewe kitagenda kugwera kifuukemu okiveemu omusaayi kitegeera ate ekimala ovaamu omusaayi gwe omuyimbi abeera bagenda kukola ki kigenda kuviirako obuzibu eiza bagenda kukwata bakuvunaane lwansonga tebasobola kukwata abawagizi bonna kitegeera kati I think solution yaliwo yesaawa eno ya Alien Skin ku kisooka kumanya obucupa bunene obukontrolinze ntya nsobola soma ntya abantu nga sinaba kugenda okutandika kuyimba audience eri etya reaction yaabwe eri etya ku bantu
abaze against Bobi Wine. Naye ate tosobola kusoma audience because of one reason. Bwemanga abantu bawanise chat nga teriko Bobi Wine, teriko when you pyo bachinga ogamba nti be baba n'obucupa. Nga balanze nti Alien Skin live in Mubende. Wetusanga Alien Skin agenda performing ange kivulu kijjudde. Kitegeza bana abantu babaze kulwa Alien Skin. Kati gotani koto gamba Alien Skin mu ate soko olingizeyo so membera how. Kati awo kiri bwe kiti. Kati asoka akolechi atuule ne gundi ne kampu yebe nyini abakolaki abafangwe n'abategesi b'ebivulu abagenda oteeka Alien Skin kitegera nti bamanye nti bobe nyini abategesi b'ebivulu batuule nga bagenda okuprotectinga abawagizi banene obutakolaki obutakasuka bucupa lwansonga nti wekibanga Alien Skin yagenda okweyataakingira embeera kigenda kubeera kizibu yalina okwekolera security ku bucupa obeera bugenda okujja gyali lwansonga kiyinza okuba nga kyatandise ng'ekisaaga nga kyakazzekamu tukirabye kitandise ku bantu ng'ekisaaga ne kimanya kijja nga kikola ki nga kikula nti waliwo regions mu Uganda zojja okgenda nga Mukono Kampala waneeno mu areas zinene ziriranye Kampala Wakiso byonna ebivulu byonaasangawo wekituuka nga abantu ba Alien Skin bo bennyini ba bodyguard bagenda okwerumbira embeera eyo bagikoze eki kigenda vaamu obuzibu kitegera so kiri eri Alien Skin n'abategesi b'ebivulu okutuula okusooka oba nga Alien Skin agenda okujja okuyimba lwansonga Alien Skin nti olwokuba alina eggaali ye etayagala kumanya kitegera nti kati abategesi b'ebivulu batulenga mu bivulu byabwe nga Alien Skin abagenda kujja mu bivulu babriefing abawagizi baabwe kitegera nti gwe wenna alina obuzibu ne Alien Skin tubadde tukusaba obuzibu waneeno sooka obukoze eki sooka kubanga kiyinza ovaamu obuzibu omwaka gwakatandika wekisaba kitandikidde mu January omutali bivulu what about kinaba tutuuse mu Gwokunanga ebivulu bingi isn't that sending a message to him or the team nti kyengambe kisindika message gyali okutuula ne ttiimu ye bamanye obucupa bunene obuvaawa obuzibu bwavaawa kitegera lwansonga tuyinza n'okuba twekweka ne mu Bobi Wine Alien Skin n'obuzene Bobi Wine Alien Skin ne yennyini akulietinza abalabe abakolaki abalala abakolaki abali mu industry gwe watya nga yakaso yabadde muwagizi wa Palaso kisoboka lwansonga bw'obanga olina grudges n'abantu ab'enjawulo ate ng'ogenda bawagizi abangi gumanyirawo nti abawagizi abali awo buli omu alina kyakkiririzaamu gwoyinza okwekamu anti mu Bobi Wine abawagizi be bakoze eki ng'eyankubye obucupa yabadde muwagizi waani wa Palaso oba omuwagizi omulala ye akulinako obuzibu kitegeeza nti alina tula butuuzi asooka amanyi obucupa bunene bugenda buvaawa then nze nga ne ttiimu yaffe tugenda bukwata butya okuvaawo nga tetuyiye musaayi gwa muntu mulala kitegera lwansonga nakyo kigenda kiba kikuttira brand lwaki nti kiyinza okuba kikuyamba nti oli agenze n'alaga nti mulaze amaanyi kitegeera naye abawagizi bagenda kiraba batya abajjukira nabo basaidinga n'abawagizi bannaabwe bwe mukuba omuwagizi n'alabika nti yakubiddwa n'ayisibwa bubi ne bakuteekako nti oyo wajja mu kivulu akuba abawagizi kigenda kukola kyekintu ekimu ekiri ku Wininwagi era walaba nga Wininwagi yatandika ng'akikozesa omuwagizi wa Mulumba asobola omusamba asobola okukuba oluyi naye walaba backlash gye kireese nti w'otunuulira omwaka oguwedde I think n'otunuulira Wininwagi performance ye musically ebadde esse okusinga emyaka emabega egikoze eki nti omwaka oguwedde abaddemu n'oluyimba olwa Crystal Panda mu kisenge olutaali lulwe ne mubaamu n'oluyimba lwa Kalokasita Chekeki olutaali lulwe n'agezaako leeta olulye okubya ennyo ne lugaana kitegeeza abawagizi baba batandise okufuna bias gy'oli respective fans bw'oba respecting abawagizi nga gwolowooza nti olumba omwono naye ono gw'olumba aliko abalala abagenda omutunuulirirako bano abawagizi bajja okukola ki okuyimbirwa kitegeera kati so kiri eri Alien Skin asooka akyambalire ng'obudde bunakola ki lwansonga nti guno omwaka guyinza okuba gumwetaagisa okubeera mu professional n'okusinga oguwedde tibiyinza okuba biri eri ebya hype yaliwo nga yakendeera nga guno omwaka olina okuba nga olina okukola ki okubeera professional ng'omuyimbi wakwata ebintu byaki bino ebintu by'okuba nti tulina kubaganga ffe tuli babanda tetukola ki tetugambwako biyinza okuba guno omwaka biyinza obutakola ki obutakola nnyo kitegera lwansonga kali ka hype kakola ki kakenderamu ndowooza gwe mulundi ogusoose okulaba akacupa nkajja eri Alien Skin mu guno omwaka kitegeeza oba n'otulona analyze nga guno omwaka n'omanya nti guno omwaka gwetaaga okubeera mu professional kuba tooki mu mwaka nti natadde oluyimba olwasoose guno baluyita guno omwaka
naye otatambula nga yonna yagadde kitegeera nawe otadde nga noza luyinza okukola naye otatambula nga there is a new tune he has a new song that was released one day back apart from guno omwaka kitegeeza guno omwaka baluyita mbega I think ndi mbega nti kati kiyinza okuba ekyaganya lyotambula nti bali used kweyo sound bawulira nga temuli nnyo kipya kitegeeza guno omwaka onotonomanya nti n'okubeera professional mu ngeri gye ngenda okugendamu ku stage eri abawagizi bange nga yatugamba nti anze sigenda genda ku side ya byabufuzi ngenda beera muyimbi osala onoga nti ngenda beera muyimbi mu line eno beera ekyo obeera omuyimbi naye binene byokulumba abafanizi ate nga basindika bodyguard tekigenda kuvaamu kirungi kyonna eri side ye. Thank you so much. Tubeera n'omukulu Xegawa Junior njagala okujjukiza omuzadde twala omwana ku Agape Christian School Buwama Katebo oba kulye Katebo kilometers 2 okuva ku Masaka highway tukugamba nti n'essomero lino lya kisulo kyokka school fees gibeera emitwalo 65 gyokka okuva ku nursery paka ku P7 tukugamba nti engeri gy'ekidiri lya kisulo ate wetaaga kujja na mifaliso kubanga gibeerayo ku ssomero direct akyolina okukola kubira ku director ku 0772 86 44 777 oba osobola okubanga enamba eyo ogikodako ne ku WhatsApp mujja kubanga mwogerezeganya bw'obanga omaliza okutwala omwana ku ssomero ebibyo nga biteeredde mukwano gwange njagala okutegeeza nti olina okulambula ku ggwanga nyaffe Uganda mu buufu obumu oba obulala so njagala okujjukiza ku Nebo Tours and Travel abantu bakola ku nsonga za kulambuza eggwanga Uganda wonna basobola okuba nti bakutwalawo mu Uganda kyolina okukola genda maaso n'okuba nti obanoonyako ku New Pioneer Mall room number PH42 osobola bakubira ku 0701 15 88 87 ate nga enamba eno ne ku WhatsApp kweri so tubale n'omukulu Xegawa Junior ensonga ogenze maaso okuba nga oziwulira ku kamera Rukia ate mukadeke kamujagala okujjukiza ku Sula Motors olunaku lwaleero awe tubadde ogenda Machinde bwoyisa kalenda nokkirira bwoti waliwo amafuta bagayita Africa Oil then opposite wewali Sula Motors ensonga zonna ezikwatagana n'ebyemmotoka oyagala gula mpya oyagala gula nkadde kukyusiza mpapula zonna ezikwatagana n'ebyemmotoka basobola okubanga bakuyambako osobola ogenda maaso okuba nti obanoonyako Rukia yabadde ku kamera. Thank you so much.